farida nakazibwe tusanusa okukulaba mu dayasipora nga nze edmezie minisita owa informationi mu ugandan community mu diasipora bansaba ntegeeze buli omupya oba omugenyi gwe tubeera twakafuna mu dayasipora amateeka agafuga mu dayasipora falida nakazibwe mu dayasipola teriyo okwepanka teriyo okwegulumiza teriyo okweyita wa kitalo ebyo bakadaama bye bawadde bakuyita mmamimami mu uganda mu dayasipola tebikola kubanga teri n'omu ayagala okumanya falida nakazibwe euganda bw'obeera nga obadde oyitibwa muyivu mu dayasipora oli ku 0 tolina awo edukesioni yonna gy'olina kubanga 90s ku edukesioni y'omu yuganda oba obuyigirize bwe uganda tebukola naddala mu nsi ezaabazungu falida nakazibwe munnange mu diaspora banoonya empapula bafuna empapula era amakubo mwe tuyita okufuna empapula gamanyikiddwa kufumbirwa oba kukuwasa oba okugenda direct mu migration processes enkambi oba nga ofunye omulimu ogwe bey okusasula obulungi n'oyita mu wakapamiti ate nga kyensuubira okusinziira ku sitataso tosobola kugufuna kubanga abo benjogereramu babeera ba medics oba ba engineyas be basobola okufuna emirimu egisasula obulungi nga bayise mu wakapamiti ne bayitire omu okufuna empapula kitegeeza okusinziira falida nakazibwe bw'obadde uganda ku tivi jjukira ensi gy'ogenzeemu teboogera luganda ate nga n'oluzungu lw'omanyi lwa afirika eyo olinga wannassale nkutegeeza nti munnanga emirimu gy'ogenda okutuukiramu mu dayasipora gye wadde nga onoobeera owasiddwa oba ogenze waffamire ememba wo oba wa mukwano gwo oba ogenze kutobanga ggwe omuntu ogenda kutandikira mu kuwera okwera kw'entegeeza e uganda be ba noabalongoosa enguudo za sitecanso abatulongooseza zaakedi abalonda ebipapula ku kkubo ku zisigala ku makubo okusiimula abantu bwe balindira zibaasi bwe bityo ogwo gwe mulimu gw'ogenda okusookerako okukola bw'onoobeera nga togukoze ogenda kutandikira ba okuyambako abantu abo abakulu abatakyasobola kweyambais ng'olina omukisa omunene nnyo ng'ofunyeyo munnayuganda munno akugamba gyangu ogera ogattirako wano notisi ogwo nno ojja kuba ofunye omukisa munene nnyo kubanga bannayuganda abasinga okuyingira mu nsi naddala amerika canada bungereza gye bakola ate nga bo okusoma kwabwe baabatreyiningayo myezi nga a ekintu ne bakiyingira kaakati gwe osobola bulungi nnyo okubeerako munnayuganda afuna wa kuzizika n'otandika okusiba pampa oba ntegedde naye pampa nakazibwe enjagala owulire kino nti pampa olina okubeera omwegendereza oleme kulumya kayant pampa ogenda kubeera ng'osiba bakulu banno era ogenda kubeera ng'obanaaza ate olina okubeera nga olivery cam obeera nga roboti nga ne bw'abeera ng'alina kyakunyiizizaamu gw'olaga simayiro tolina kumulaga gurume e feesi ate n'ekirala mu dayasipora teribitiibwa teryakumanyi nti ye gwe n'akazibwe kubanga nkubuulidde ne bova e uganda ng'oyina ziddiguli oba zimasite z'olina bw'obeera ng'ozirina ogenda kudda ku 00 era ogenda kutandikira ku mirimu abalala gye batandikirako inikase ng'ogufunye kuba ne bwabeera bbaawo nga ofunye omusajja akuwasizza era jakkugamba nti munange tuyiyeeko obeereko koyingiza era gyegyojo gyottandikiramu naye nkulabamu lment farida azibu esobola okugenda dayireciti n'ofuna emirimu mu zifakitole oba mu zi indasitries oba mu maduuka gassemaduuka noba ngaopaakinga ebyamaguzi oba ng'opanga ebyamaguzi mu masa nkwegayiridde farida nakazi bwe tewekuluntaza kubanga teriyo ayinza kukuwa tivi teriyo ayinza kukuwa lupapula lwamawulire teriyo ayinza kukuwa mulimu gwonna nti noba beera mesenja mu ofiisi yange mu diaspora kubanga eyo gyolaze emirimu bagisomerera akola ogwa mesenja abeera yasoma omulimu ogwo nga bamutikkira nomutikkira front office manager euganda receptionist si gwakugwira nti simanyi ate ate teriyo munauganda agenda kukuwa mulimu mu kampuni yeentino yakola kampuni etegerekeka nedda bannauganda abali eyo era abeyiya abagatta notisi nebakola bukampuni bayina bukampuni bwakwera kulabirira bakadde kusiba pampa kubeera nga bali munagisi gyebayoola oba okitegeera kulongosa toireti zabantu kati munnange farida nakazibwe okwemimakwo ng'oli ku tivi n'olowooza nti no uganda yonna yo ebyo bikoma uganda eno ze mu nsi gye tutaagala kumanya era bannayuganda b'ebulaaya bali fulendire nnyo n'e si ku muntu ey'emiima agyewulira so munnange faliida nakazibwe kansuubire nti information ogifunye bulungi okuva ewa minister of information edmisayah akakiiko akanteekebwako bannayuganda abali mu dayasipora era omulimu ngukoze mbadde nkusaba obeere mu kakkamu falida nakazibwe owulirize n'ekirala okyayinza okwetoloolera mu myaka e5n 6 7 oluusi 1m nga tozzeemu kulaba ku baana bo okuddako okubalabira ku zi vidiyo wabula omusajja bw'abeera nga yagenze okukuwasa ofuna empapula oba kututtenga mukyala we beera mu kkakkamu beera mw esimbu era omukolere buli kimu kyayagala kuba mu dayasipora teriyo bitiibwa ate teri kwemanya kati nno munnange n'ekirala njagala bannayuganda mwenna naddala abali ku tivi abayimbi abali mu enteteiniment abali ku redio nti redio gyokolako si yanyoko oja kkeera ku makya oli alaizinga enti nno wasigala dda kati ffe abali mu dayaspora boobadde olabanga bafala ogenda kutuuka eno ate ngaffe tulamula oba okitegedde nga emirimu gyokolafe tetusobola gikola kubanga twetekateeka ekyo nekiggwa naye gwe kyateekwa gyoteekwa okukola egyo gyenjogeddeko akola ku lediyo amalala bw'obeera ngaoli member palamenti nga honaleba nabiira munnanga amalala gakkakkanye judith2 oyo mwagala nnyo kuba yakkakkanye amalala era kati akola bulungi nnyo mu kulabirira abakadde be that is very beautiful my hnab judith2 stace yamayanja naawe omulimu baŋŋamba okukola bulungi nnyo er bakama abo bakwagala ogwokusiba pampa era omukyalo onobamwitaani eyali akola kubukadee tv bamuitaani mama nabera ne kase flavia namulindwa bagamba gwe walimu amalala nga bakastomar abo oyagala bakwasako ogiravuzi naye kati baambye wakakana otandisa okufuna experiense mukuyola enagis nolwensonga eyo farida nakazibwe wlcom to diaspora naye njagala omanyi gy'olaze waliwo bannayuganda banna falida abakola obwalooya badokita abasomesa bamanaja emirimu egyo egyakabi ogenda kubeera ng'olengera balengere kuba gwe tosobola kugukola okifu